mbagala nnyo ena gye musinzira okubanga mugoberere nambe yao wansi kujjanjaba endwadde zonna zolaba kaawo ejja kubeera ng'otereera bulungi nnyo nnyini ddala. Akati kaakati buli muntu akeera ku nsi n'agenda apatikanire abaana be asobole okubanga ne waba avudde mu bulamu bw'ensi abaana abo tebabonaabona abaana abo nga tebabundabunda. Na bwekityo omwami omugenzi kati Edward Ntumbuzi ono nno yagenda basona okubeera nga agula ettaka wamu ne mukyala we mu mwaka ogwa 12 waliruda wamu 12 zenyini zenyini mu 12 ngagende e Kakoge ku luguudo olwo lw'Essentema ngagula ekaze makumi aga ngagula ekaze 5 sorry ngagula ekaze 5 mugula ekaze 5 bwe bade matandika okulimirako ne babeerako mpola mpola mukyala we kati namwandu amanyikiddwa nga Edith Namusoke myaka 6 munnange bazaala abaana era abamu ku baana kuliko Abdul Karim Yiga kuliko Kigundu Kigundu oyo kigambibwa okuba nti yagenda maso n'okubeera ng'aguza omugagga Huzaifa Mutazindwa ettaka lino naye nga teyebuuzizza ku baganda be ku muzadde we nedda ye yamuguza n'oli mu kumuguza bwatyo ng'ayita mu maneja we Muzamiru Kalyangu baagala maso n'okubeera nga basimako ebidiba by'ebyennyanja basobole okubanga beerundira ate benogere ku ssente. Kati munnange mugenda maso n'okubeera nga beerundira n'okwenogera ku ssente bano bwakya bukyaka bagenda okulaba ettaka kwa badde balimira ate basimyeko ebidiba by'ebyennyanja basobola okunoonyereza bamanye ani yaguze linene ettaka mu kukizuula bagenda okizuula nti omugagga Huzaifa Mutazindwa yagula ettaka eryo era bamutuukirira bamugamba nti ate lwaki ettaka lyaffe mwalisimako kino na kino na kino bano bagamba baagenda maso n'okubeera nga babakuba era babakuba bubi nnyo okakkana nga ate babatutte ku poliisi ye Ssentema awo ne babagulako omusango okusaalimbira mu ttaka eritali lyabwe. Kati Abdul Karim yakubiddwa Abdul Karim myaka 28 yakubiddwa abantu 20 oba Bakanyama niyo iza no badu wonga wade bamusujja nga si Bakanyama 20 baso badde okubanga bajja kuttaka era ne batandika okumenya amenya akayumba na mwandu Edith na Musoke mama we keyazimbako kubanga yasalawo n'agamba lwaki mbona abonera mu mupangisa ngo mwami wange yareke ttaka eddene kuba bali babereri ngeno bajjayo kulimirayo bulimizi era bwato ku ttaka lye n'azimbaka kayumba k'ettaka. Kati mu kuziba akayumba k'ettaka bano Bakanyama ne bajja ne batandika okukakoona koona. Kati Abdul Karim yadde agezaako okugaana n'okulemesa Bakanyama wadde bakoona koona akayumba kanyina keyazimbisa emmuli n'ettaka wanonono basobodde okubanga bamukakkanako ne bamukuba era babadde bagezaako okumuyingiza munda bamutte bano n'abasimatulako n'adduka naye nga munnange womanyi nti ekyekango tekimanyi muzira olw'okutya okungi ate nga yabadde azobba enganga yatidde mu kudduka ne yeetega n'agwa wano basobodde okubanga bamuzingako ne bamubira ddala era ne bamukuba mizibu. Kati omu ku batuuze yasobodde okulaba enjege eno n'akuba enduulu eyasombodde abatuuze abalala kossa ne poliisi n'etuuka mu nnambiro ne bamutaasa. Kati bagamba nti muganda waabwe Kigundu yagenda basona okubeera ng'atunda ettaka lino eno teyagenda ewa chairman teyagenda wa kubanga omugagga ono weyayitibwa n'atwalibwawo ku poliisi e Kakiri yasobola okubanga buli kimu ajjayo empapula kwagamba kuyagulira naye kuliko omukono gumu gwa Kigundu ng'omukono gwa chairman teguliiko nga teri kirala kiriko era waneeno chairman w'ekitundu ekyo Kakoge
kibera mugombolola ye kachiri kiri mugombolo ya kachiri chairman Sentongo David yagambye tiyawunya omuntu okugula ettaka nga tekuliko mukono gwa chairman yenga ye nga tekuliko mukono agwa benganda wabula nguliko gwa muntu omu era nga bagamba nti ensonga zino eno zigenda kubeera nga zitunuulirwa nnyo n'eriiso ejjoji kati nanyini ttaka lineno uzaifa mutazindwa weyagezeddwako okutuukibwako okumukubira ku ssimu nonnongono tazikwata naye maneja we Muzamiru Kalyango asobodde okubanga ayogera n'agamba nti ensonga zino ziri mu kkooti ne bagenda kukola kyonna ekisoboka basobole okubanga beddiza ettaka eryo kati maama yagenze maso n'okubeera ng'awanjagalira a minister ow'ettaka omukyala Judith n'abakooba ng'agamba munnaye maama nti asa bangoba ku ttaka lyange kyokka nga lino ettaka twaligula n'omwami kati omwami n'afa simanyi lwaki ate omwana yatunda ettaka ne baganda be nga buli omu tebatuwaddeeko wadde n'omugabo omwana yali omu yatunda ne baganda be teyabawaako kale embeera bw'etyo kintu ekitali kirungi nze sigaba mulekedde.